Bamsiza mena bakatega takamanya ne dobozi nze Farouk nabagamba weekend kasetuka bwet fetubeerawo mu TV yo ngekintu tukikuwa tukuwa ensonga mu politics mu music wona nga tugattabe ng'otandika okwetegerera ng'ogamba ti ekintu kino kyabadde kituufu kintu siwe kyabadde siwe kiri isima. Yes, tubandiriza nnyo ku ki wamukulu Farouk Sakozi Gossip Live buli weekend abantu be Sweden UK US agamba massive. Yes, tubagala nnyo abantu abali mu diaspora ng'osinzidde Jeddah, Dubai, Oman, Qatar, Vietnam, Saudi Arabia mwenna muli bamaanyi. Abo n'abaganda baffe babeerako UAE Kikambwe. Baganda baffe eno wiiki tugenda kukwatira mu bintu bingi naye nga sinnakulozaako kubuulira kiki tugenda kukola nkubuulira nti baganda babasozo property consultant bagamba oba olina ebyomunju nga biri mu mbeera nnungi ng'obikooye weebali ebyamabaala eno covid atabuse ebbaala ogambye omusajja akutisere nti ebintu omwe ebiri lwaki tobimuwa n'obyesonyiwa okitegere so restaurant weeri ebintu obirina gym biki omusajja agamba kambi kimaawo nkuweemu ssente ng'okiveemu so basangibwa okireka kamuli obasanga bw'oba genda ku Facebook teka musozo ensonga zonna otegeere bwe zitambula kati wiiki eno munaye mubaddemu Kiiza yagambye ti akitadde neŋŋamba simonoka munoonye lwaki mukama wammwe tatwesonyiwamu lwaki Besigye takita ffe twazaaki baafiirako okitegeera neŋŋamba soka ne Kiiza ensonga nyingi zigenda okukubako amaaso Kiiza yakitadde omwana omuwala omuto yatadde ki ibintu bya politiko wabirabye taina ki yatadde Museveni kirwali takita Besigye lwaki ekintu tokivaamu Museveni ye revolutionary si nti nokolako te kati ate ffe mu politics owinikiza tumuyita coward wakakola ku kali ya myaka 15 ng'ogita otya teyatadde kintu kyonna winikiza yatadde ki taina ki yatadde yatidde pate FDC ategena muwa pat card ate card yandigijewa FDC yamulaba dda badde muntu yemu obwa chief whip obwa leader of opposition era okuva mu parliament winikiza ebbaluwa zaayita meka biri waliwo kaya na kuki kungi ng'amuli ate aleso uwe nga president nga ate winikiza badde awagirani muntu ever since that day winikiza yava mu FDC ekiwulira mu magezi enaku nga tetugamba mu proximity abadde FDC nga alinda bulinzi time kuba kati mu Uganda constitution guno omwaka member wa parliament okkirizibwa kye tuyita crossing flow ove ku side eno odde ku ki kweno nga si bya kulwana n'ebino ebyeno kati winikiza abadde akimanyi ne FDC nga kikola ki FDC ina Besigye abadde akimanyi Besigye si ye leader Besigye si ye leader wa FDC amuliyati ne party structure bamanyi ba MP abalinzi obulinzi ki time banabira mwe bagwiridde nga ne FDC ina system yayo kati winikiza ategeze bagenda muwa party card nadduka ate kati yakimanyi nti tewetaga kuba MP okusurvivinga mu ki politics agenda wamugisha muntu oba agenda wa Museveni amurecommending international job no muwa wa minister teyavudde mu politics teyavudde mu politics yavudde mu elective owokulondebwa owokola ki abantu bangambye mbo omukazi yakitadde muzeeyi naye akikole ki yatadde alazeewa agenze kulima yagambye asigadde mu struggle olaba alisa alaso atali mu elective politics oza atasinga bemupya amaanyi pate zifuna sente billions wagenda wamugisha muntu namufuula vice president wa anti ogana taina wiru y'abakazi yaleta kasese okuwangula MP mukaaga ekitegeeza nti strong opinion mu FDC kati ba Sentinel nabo bagambye sigena kujjayo sigena kwesimbawo bagala kuba FDC kigwo kubanga olina okubanga gwo opposition leader okufuna mu government yani ya Museveni kubanga the number you have in parliament kuba sinzi okuwa ki sente kati iPod webe wa FDC sente juwa billion katugeze 3 ate jema bajuwa milioni 2 jeme chaliyo je naye bajua milioni kina mtwalo kinana ati kigame kati Democratic Party bajuwa yo nga bilioni
olwe namba joyina muki joli amanyi golina kati yemugisha muntu wano enkugambire nti mugezi tatwala atali wa substance tatwala bikono kati twala mwiro olwedde contestant twala yawe mbadengendo kubuulira nti omusajja ngaasika cream beteesa dda kubanga wazzeewo. Let me give you a simple example. Nga walabawo music wa radio Wizo Chameleon Bebe Cool Bobby Wine yalimu interfights. There came a time nga Uganda bagala ki there came a time nga bana Uganda olina obbaleteramu ekintu ekipya Kem Kenzo smart humble God fearing siba big guy big guy ne tote kamunyo mata kati ensi ne movinga kati Besigye yaleta radicalism nga ajosobola Museveni woko tuwaka ani mujeme tubalemese tukole ki tukuba obusepiki byonna byakola ki byagana because wano mu Uganda abantu balina ofuna fundamental problem ebaletera okunitinga mu uprising tebagifunanga because tulina different staple foods. Omuntu ali akaseso obumonde gwa ali akalo n'omugambo nti mu striking over food is necessary striking as was in a marriage mugati chapati okitegedde now bo bakitegeera dda nti tugenda wani wamugisha muntu kati tulina omwaka mulamba ne basigala nga kyetuyita inactive ngiki omuntu aliawo kane pate badde manyi nti bano bakola ki. That's why FDC has not been surprised by Queen Kiza yes kwa bamanyi modus operandi zezayawula nga muntu agamba Besigye to promising kyotasobola kukola ki kuwa bantu to the structures to building over ku grass ki roots. Besigye ngagamba nedda tubere defiant muntu byatakiriza muntu natakiriza kati section yaba MP bonna olaba ba Sentinel ba Winikiza bonna bali kuki ne Semujunganda yali kumugisha ki muntu ne kati politics alinga timu ya mupiira timu weraba ngo yagala va mwase no gende nga bakuwa ba captain kati ngato tunulire bya legacy okusinzira ku ba captain abaliwo kati Semuju olwo muti FDC ne musiba konti yegwe party spokesperson ate yo position nene mukalia emuyamba ina advancing ye chief whip mu parliament abane budget kati otandika okugamba ate sijale kale gase yange nti naliko tekitegeeza singa ne Semuju yaddukadde Semuju yali wa mugisha muntu ne mukalulu ye yakulembera akalulu ka mugisha muntu yali managing gundi wa kalulu ka mugisha ki ne Winikiza ne FDC ne maintaining anti spokesperson ekifo kyatayinza kuleka bulesi kuba talina guarantee nti banakimuwa mu anti okay so ebibadde bitambuzibwa ku gundi tibana Kongzi Muzeina yakite omwana yakitadde ku myaka ejo woodwinking yakikoze nti kati mu parliament ku geno mu galare mu population y'abantu bajja kitwala nti lwaki temuvaako nga Winikiza yekola ki yerekereza Winikiza akyasaba emirimu Museveni agenda kusaba omulimu Museveni abajjukulu bamuyita president kati aveeko bamuyite ki kati Winikiza agenda akole mu UN World Bank ayinza ofuuka minister mu government ya Museveni ayinza ofuuka vice president wa muntu she still has a future ayinza ogenda mu human rights tasobola kutapula aliewa sente za dafuna zimanyi Winikiza na mulawako mu transit ne Bobby Wine baliko omukwano si mukwano babala kiye ebugumu bali yali agala tomeza Bobby Wine nedda babala ba Winikiza bonna bera mu pateyo Bobby Wine mujjeko ki ebugumu oba wali obaddeko mu nsi ennyogoga nti omuntu ayinza okukubikako mu wulu jaketi ye n'obugumamu oba obadde ofurizinze kati noddamu n'ofuna momentum etambulayo distance ki endala kati bagenda balonda embulemu zaabwe ze pate but the lumbulikanti nga olaba olujegero oluteekamu olussaamu oyiro eggaali ekola n'ogisota ng'okola ki enyuma kati Bobby Wine ye lumbulikanti ne people power kukwata ku lumbulikanti oyiwe mu lujegere lwo bano batambule tewali muntu yenna nkukakasa kasita banamala oyitamu abo bonna bano abaalemu edda be bani Aisha Kabanda tebagenda kuddamu kuba simu ya Bobby Wine
Bobi Wine bali mukozesa tebajja jikuba nkubulidde Besigye abasaba FDC basaba milioni 55 ku musala tebawaayo human beings wano mu Africa tebalina trust. Yes, tewali ali awo atali ku selfish interest nkugambye basenyonyi bonna movement yebayambye olde bagikolamu emuyambye okuba akataininga capability okukola embago fuka man enough society otandika omulowoozaako kati ayagala bwe nakawa lwakuba bali moze alinga virus mu nakawa mu katale monna bali moze. So muganda wange Bobi Wine abasajja kuba bangi buli omu akimayo mpapula nagenza olaba Khalifa bamasembe baani bamulimba bakuteerawo abantu tufate niyo babakuteerawo obuteezi gavumenti ebakuteerawo babateekawo obuteesi kati golowooza olina abaki abantu kweri mina togenda alaba ku bantu yakuba akasepiki baliwa Malema ayina abantu milioni 2 n'ekitundu ba followers ku Facebook. Malema bamukuba akalulu 80%. Okitegedde abantu batekawo bateeke isobo nabo bola balyaye bakulimba bona bola bamusiba ne bamuta ne bamusiba buli bamusiba ababa wa information we bamuta n'abaddamu ne bamukwata Kidandala ayagala ki Latif ayagala ki Senyonya ayagala ki Midada ayagala ki kati tegeza ba justifying anti waliwo agendo wangula bo bagende mu parliament lwaki mu papiro wa MP ngate mugenda mu president. Yes, why would I panic if a member of parliament ngenda kubera when fuka PPS wa president? Olwe milimo giri standard ngasigana kwebonyawonya kunonda omuntu anvume omulonzi wa sikulapu omutunzi w'ennuni ow'empuuta nga waliwo emirimu mu government obanga ogenda fuka president Sarkozy. Why would I panic nti ngende banonde? Bakimanyi tagenda kola ki kugenda kati bo sacrifice this one chovola abantu omuntu nga Lutamaguzi ta meeting Bobi Wine tayambala kakofira kamyofu tayenneja kifaananyi but he maintains on TV my president nakaseke abavubuka bonna bamuwulira kati agenda yita ku my president ngenyonyi eri kulwani webe zip ayitirawo ayingire parliament mubikola Lutamaguzi talina kyonna kyakola ki tayambala kakofira atagenda kwedi kwota za mwete yekunganya mu nkungana na yayina platform egi jamanyi ti papa watayinako bantu nti abeera kuki abeera ku Uganda bagitani amaso kugwanga manyi waliwo click ezefuga TV political programs ng'omuntu lejula ki panelist oba kati yame amanyite muina TV ya ina chance yaki ya TV Sonyo wali jira kulwokuna luli ate ne luli kane Sonyo agenda kuba preoccupied kuba ino kwogera kunakawa ate sometimes ayogerere ekisinde divided royalties abantu ina fighting egenda kutandika because abana besimbye omukaga buli mwa badde ateeka mu effort ogenda baina capability ewuli anti Bobi angambye vaamu nenvaamu simanyi people power simpandise katoliwo no mujjamu naganya munamba kofia no wona ayambala tola batino abantu bagenda buzibwa take a look now just kanti muwada nku nyingi waliwo n'abavude will they agree they can't. Yes itegeza mugenda kuva ku Museveni mudde ku internal ki fights obuddawo nga kubange Rubaga n'okulia Rubaga just Rubaga batunga kati oba muri democratic Museveni aluddewo dictator mutulagire Rubaga mujjemu ku omukago omu agenda nga tebali abalonze anti muri movement into why are you failing to decide so you are more of the same you are more of the same kubanga namwe internal dynamics mfu Rubaga bandi kutaba vubuka abo mulende guno nagamba Sarkozy nange mumanyi mwana namwe tweswaza watulemesa struggle ngawe mbyogerako kuki ko live ndi mufefe nanti kale Sarkozy genda kitegera for the good kuba Bobi Wine abagambye ayagala championing omuntu omu ku buli kifo nene yo mechanism naye ayogera ko njogere nga Museveni wagamba nti teri yale nenga akimanya abenale mubatandise daki lale nenga akyogera nenga bo bajja kimenya kubanga nkugambye akalulu kakubisa pressure kasinga omutegesi w'ekivulu kusawa 2 nga tannalaba abantu
abantu bagenda kugira bagenda ku fightinga bokeru bagaawo. Yes, ina fights zibamaza ate kati ye government erudde mu power kye yagala ekutereddewo abantu ina bali mukaaga abatano sibabo ababeeru baga sibabo mukayane sibabo era ogenda laba nnyo abantu abajja bagambe tuffe twadde beenaalemu tujjeemu gyo sibabo bonna baleete eyo papa ino kuddayo ku drawing board netunula abo balabe kamoocha kwa dipota abantu bano balete kamoocha bali mu yero simanyi fe tuvudde Rukungiri baleta amanyo bonna bakuwa bawe twali kamoocha omusajja obayava muganda wange njagala okugamba nze mbagidde amama mbabazi okiwulira twakola mama bazi ebintu bya kirasi ngera tuli banja bavubuka baddawa otyo baddawa bagoloza mbabazi talina bawagizi baddawa bakuterawo abantu iso intelligence services eggwanga zikuterawo abantu ne babategategawo babayiwa nawo mugende gobadde okimanyi wano poliisi okukwata abapolitician kazannyo kazannyo gyonkwatemu muganda wange tuliraba biringa bya music kazannyo byava dda wali kuba abantu balaba nnyo sympathy yaweebwa Besigye yemuwa credit byalaali era omuwulya waba ayogera ayagala to change power si kifo kuba Besigye yandizeeyo Rukungiri n'ayitangamu nga MP tali mu ebyo ne talina leadership yonna gy'alimu ayinza oba afuga by proxy nga nanyini ki pate naye nga talina kifo kyakola ki etegeeza Besigye yayagalira ddala Museveni ave mu ki mu power bana abalala bonna abavuganya Museveni baagala bifo bifo entalo ezo zigenda kukolebwa zitya muganda wange Bobi Wine agenda kikola atya talina internal mechanism kubanga abantu bankuba amannyo simanyi campaign za Museveni ezaggwa bankubira amannyo kati Bobi Wine nzizenze nkwegaseeko omulira amannyo kyokka kyenkwagaza tukube ekintu nengamba bannaye bano bawa kati omanyi mu politics kintu kizibu nnyo because you cannot tell you need anybody but you have to have a mechanism okusengeka okubanga abantu abajja why kyovola abantu gamba get the message abantu bawingira mu message ezo igo zitukaniza bakola ki nezivaamu nti ne Museveni yagenda mu lusike luweru abantu bagano genda mu lutalo lwenga aliyo yekka era bote yali wa mukuba yes until we yalaba kasiye gwanga ngamanyi kabaka nga prince Museveni nagenda eranda ninayogera naye ne baleta prince kati kabaka aliko nagamba abantu beruwero ku bote kyatukoze no lutalo lwaki lwaffe eyo motivation yo ke ekigambo kya prince yaletera abaana bangi ogenda mu ki mu nsiko Museveni awona ali okafuna ki momentum kizibu nnyo lwalinga abantu ba Afrika kizibu nkugaye Kabila afuze Kongo nga buli lunaku olowooza avaako naye yafuga emyaka 14 mu bufu bwe bumu bisima njagala tugende mu scientific elections scientific elections zino zisinze kukosani NRM oba fa opposition zikoseza NRM yetayagala scientific election nkubulidde NRM Museveni ali mbuzibu nayo twalabe Dr. Acheng namulabi batani somenya amateeka kuba kati input gyakuteereddemu kati Acheng kyatadde mu covid alaba ne bwamenya amateeka Museveni agenda musiba yaba polisi bagenda mukwata kati olalete yabaddewo tata mu kubona abona nakwewozaako bye bimwe byali ku mmere Museveni ne bwayisa dikuli abeena mba munyoma lwaki anti bamuwa numbers nyingi ne lulu kyenagamba ku parliament ogamba nti bazeyo sente Museveni yalina okukwata sente abawe ez'okuzza yadde ndizibasigaza yes kubanga bali bisatu oba kugamba tugenda kuimpeachinga okola ki bayinza okugana supplementary budget 3 oba wedde kakati ye Museveni bali abatya nawe bagwe president bakulina kama ki amaanyi kakati bine ebetaliyo kalulu eyerukunjiri kasiri igwa kisolo yeziri bakola ne akedi zaabwe nzigule mbakugamba bote bali kubyene ebyeno tebabiriko ate abanyankole bali vera arrogant niwe musija gulawo ngogulawo nga gulawo edduuka lye ebyakavite babiri mbalala bonda zikola era mbagambe that's a bad president mwinzo tuligalinga ensi kuba buli wamu musibyewo ate balaba embalala wali government in power jeva bakola embalala bintu bitambula kati mwinzo ebipande by'omusajja nabirabye yes
but because tebamutya tebamutya bamanyi kyebamuwa bamuwa 100 ki balina olugero mu Lunyankole ndwerabidde nemanyi nabeera nnyo n'Abanyankole balina olugero nga lugamba nti awasa maama we afuuka taatawo oba olina omukola ki omuwulira kati bamanyi Museveni yawasa Uganda ati Uganda tugiyita nnyaffe kati bamanyi Museveni yawasa nnyaffe tulina omuwe ki omulondo oba tumwagala oba tetukola ki tetumwagala tu yabajjawa bwe bajjanga abaana mu famire zaabwe buli famire tuweyo abaana babiri abamajje babagambanga twagala tuleme kuddayo kuba bapakasi b'Abaganda kuba babadde bapakasi nga basula neyo wansi nga obeera wanaasula eri wansi ku nnimiro ne bwafa tuziikeyo mu lusalosalo kati omuntu eyavaawo tomusubira okuddayo tasobola bakyali wane ebbanga bo bali ready to intermarriage to intergorate Abanyankole mwe bali n'Abanyarwanda g'amannya g'Abaganda Lubega Musa ani Kalidi naye Omuganda alina entondotondo ez'ekisiru ne wamutwala yago n'omuga adopti tuwambe emyaka 10 tasinza kitegeera bo bakimanyo gye baava kati they have integrated a lot nti gotoyinza bajjamu mu kasengejja obbanga sidde no jalabanga n'emmengo bakolerayo nkubuulidde wana abantu bameka bamanyi nga ye Lubega nenga ye Lubega ye Mutumba nenga wa omuntu agasiye Mutumba erinnya ly'eddala yes people who have eyo gundi era bakulaga abantu bonna abafuze ensi ez'amanyi Napoleon teri mu Italy yes Kaunda si mu Mozambique okitegeera omuntu ajjanga ye akwetegekedde so isima kye tubaddeko scientific elections zinyize NRM because wulira mutezikunyize gwe zikuyambye olina sente za kalulu tula ku Facebook yo ngaaganago otandika okwogera osanga okitegeera yes kati radio twagala kalulu ka kutaka ate okayagaza kyo ine motoka ezinakutambuza mu kalulu no the cost anti wulira kubuulira kati NRM omuntu nga Bebekulu yekka bulirale bamwa milioni aga asatu bulirale weba asatu yes gagwa kubanga oba okolera government olina okuba ne capability ebanja kati omuntu omwavu toyinza kukolera ki government kubanga abasupplying abamponye nti supplying UPDF babanjize ebbanga ki dene naye balina capability babeezaawo nga bakola ki babanyira ne Bebekulu alina capability muleeta mulaale mwonna nasigala nga abanja tokola abazaalema abayimbi abalala ne badduka nga bali olina obbawa buli we bajja yalina capability ebeera mu campaign yonna nakulete akimanyi nti oba okoledde government yes akimanyi ojja kujjookera iminge bakuwe lumu kyovula bamponye tafaayo government seven ne bwavaako yakoledde government yasavinze UPDF neyo ne wejje ya Bobi Wine ino musasula yes that's the thing nti contractors ozifuna olina okubanga olina amaanyi agakubeezaawo banje omwaka gumu kitundu eruusi emeka esatu kati abamu bano balemesebwa kati abo bonna ababadde bakoze contract z'emmere contract z'ebidongo mwe temuteekawo ttenti enale mweteekawo ttenti aba opposition bateekawo bizindalo bibiri bayimirira mu miti okiwulira enale mwe organizinga nga tenti okyogera gwobadde omanyi lwaki bapasita baagala babagulire bakimanyi nti eno Desemba we bakola bino nakivubo ani pasita gundi anakuŋŋaanya abantu ate wokuŋŋaanya abantu Museveni oba omuyina kati bamanyi tebalina sente endala zijjo guno omwaka gugenda mukola ki kati Bebekulu tayinza kwagala scientific ki naye ate alina okugondera amateeka ga pate gyakola ki balamu service provider ayinza okwagala scientific election abadde buloga afiridwa nga mmeka oyo billions kubanga service po bateekawo ebizindalo buli kyalo anti kati buli time wajjayo omupya alabiko yali wa mululu nga tagabanjawulo okiwulira nadduka mu business yaddawa tetukyamujjukira so scientific election zinyize NRM gutomanyi bantu ba minister bameka balina contract za mu NRM mu kalulu tobamanyi era be bakwata sente kati ne bawa abaana ba people power bakube scientific ki election kubanga yes omwana papa oba FDC omupya youth tayina sente za kaki kalulu China de dobozi what is more better than sitting on the internet and talking
oba genda kumpita mu TV radio ate radio naziba warnings aba opposition woba oyogera nga tufa aba government akaluto tukakuwa just like that tugatta mu frequency awo nga oyogera iganga chi ne frequency ne zifa gwe noyogera tugatta kekalulu oyinza ba ku TV tuga erage mu ntebe mokka novera ku mukutu noyogera ninga ntebe yekula ngoro mufachi ate kazanyo tuga goyogera nnyo ku radio to inenye ensonga ngoli mujinjo omwo moyo 89.9 nge yingama 89.2 nga singe kalireyo nate bakuulira nga tugenda ku Facebook tujagenda ku yes loza mwe kwa radio siza mwe atemba buli the government katizwa nokunyonyola nga ataina pate kwaze nde analyst tutemete ensonga nga ataina pate ayati nkulaga omanyi government egenda okukola akaluke kaze ku TV ne radio bagenda gula peak hours bwe baba we mukago ogwekiro okuva kunya nga abantu bebase bagaye chaza bagenda jigula agawona wabulago bwe nale imwina sente radio erikola ki kola sente. Yes, this is their time to utilize gulyo mukisaba imbi bade batwala zimpenkoni bani kati bachafunya kusasira chai amafuta ga mpenkoni tajituze ko wansi amaze myeze nata yimbo jita mmere eri 5.4 omanye puta je utabanonya sipasi yo kati yabo yes era sintojja kwewunyanga bonna bazina bagambo waye bebenga ga Cleberson gwe ala ndeta ame koma manya lete gundi leta alfa dio tutambuliro cost so kati olinga gamba nti faba badde bakayana aba opposition mukolera bali tukolera bukolezi basa mukolera bali anze gameti eno out of it eje tambula buki butambuzi besije we yalina amanyi yalina piteni yaddawa yo yeyo group kati piteni ye people ki ekolera bonna enonya sente kati nkugaye waliwo minister babiri bemmanyi abateeka mu sente mu people power abana bakube ekintu kyaki kuba badde ne contract eziliko sente za tenti alina tenti yazileta kuva China dilwe eyikidde ddala scientific election ejukubye abai aine byemmere na minister gwemmanyi wano ba asha baddewo ne company 3 ku mmere zene yes ayinzo kwagala scientific election yes kati awo nabafiiriddwa agamba muongere mukita wano na government at a point tobaga temuli common enemy right now mwebuza lwaki bebe kulu asirise bebe kutayinza bakubanga ate kyemukuba naye kyakola ki kyaliko agamba okansirikewe omusajja w'ekiwatule nga asirise anti kyemukuba kati naye kimwafekitinga the same katayinza kujja opposing scientific ki election aina kubaidinga ku party omanyi mu government bagamba if you don't agree resign if you agree what one keep quiet kati wabati agreeing na scientific election he has kept what quiet nayenga mumukolera kyakola ki kyayagala at the same time a concentrate nze ku music kwachi manyi waliyo post covid nze ngenda yo mu studio ze ngoma kirina mpitirivu neba director kyaleta ya abalala so tuli muyambako imuli muyamba muguno omulimu gwe yali yetise gwa silent ki majority kati gutambula kubanga nayo teyagala ki obukofira bwe natambula butya paka koboko silent majority banagitegera batya bebe kula yagala okuva mu kalulu kano nga people power muziki de nga silent majority ate president jatunulide kwa yo naye abavubuka omanyi kyabali kawo yes so kati abo opposition ebintu bino tetwabitegeera bulungi mwabitegera nekyegambye always mu leadership bali abakulu be bafuna ki blueprint banabala ne babaleka bamuki mugalale kyetwita le money thinking kati baba kulu ba power bakimanyi nkugambye waliwo cabinet minister babiri bateeka mu sente okuba electoral okuba scientific election yes kati bana abatoto babuusa baleke boba kubanga balina energy bavuge failo bagivuge president kimulemerere kubanga wekiri right now everyday cabinet yetuula president bamuga kintu kijja soboka kino
ba delegate conference tunabajjawa abantu otegeera kati ogenda olaba nga bajja minimizing up to 100 people simanyi 200 ate ababe bagimenye kati kayindo otafire yakakola lalezi because big person mu government ogenda mwita lwakalale mbu simanyi yayambadde bumasiki ajja kwanja kukuba kibooko okiwulira baluza achengi kana ya awulira ebiwawatira akoze eki ayina time ave mu ministry agende mu parliament because minister toina protection president yakugoba bugobi genda ne parliament oyinayo ki ka immunity kati muzeyi kikyalina okukola kuba ndabanga amubuusa oyinga ayagala omubuusa nti owaayi ekintu kirina okukolebwa scientific election ziveewo oba ba president obamanyi buli every time president asacrificing abantu be tulimain kwa president alinga musota buli stage olina okweyubula Starling wano yafuga Russia natta abantu bangi nnyo Starling afuga yonna Russia zonna zolaba Yugoslavia afuga zonna nga ziri muki mu nfuga ya Starling ne Starling yatta abantu ne ku last yajjayo ttaano we namutta nagawo bangambye badotta abantu bangi balida balina okweyubula otegeera kati bisabe tolaba waliwo yagamba NRM muzeyo sente nga yakitegedde kino kinyiiza ki population kati yalina kikusuuliraawo ne mudde bali nagawo waayi go wakireetedde naye oyinza okukola oti okitegedde kati time eno bagenda ye president andolayo kye baliko as akalulu kali delivered as he satisfied the UN never stakeholders bonna nti tugende mu scientific ebisigadde weeyambe kuba wotadda naawe oba omuyambye jako mufuna abantu abapya jakoma okuba gundi under pressure kubanga amanyi Museveni okuba mu kinana ng'omukolera oba tomutyange yafunye omulimu eggulo kati cabinet ejawa abamu ne bayusi ab'omulembe guno nga cabinet y'abantu 8 nga bayusi balimu 35 amanya mu abakadde ajja kukolesa bana abatulo abagobe yeye yubule so baganda bange ababadde bapushing ekintu kino ekya no scientific election ensonga wezityo omusajja ababuusiza gwe tayina kunyize eki kamanyi ga Bobi Wine gali luddawa yes kati emunyize message zate zitambula waba ayagala obaka yes kati why are they fighting it wala Besigye nga ayogera ne Bobi Wine Besigye n'abantu 220 nga Bobi Wine alina 7-5 so Bobi Wine never chibate chimusa yes kati nkugambye abachipushinga benarem go ina contract mu gundo ina base zisomba abantu oina hotelo ze wazimba mu byalo kati ba delegates basula wanga bagenze aluwa basula mu kikalangala ebyo nabifo byaba minister bagala muntu ku ground mu meeting face to face ate baina walirale ekakindu nawo ogiteeke wali ku gundi ekakira twabike abe crowd ani ebyo sibitufu kubanga tubirabye ko basobola oteekawo crowd nga kololo osuubira abantu ne basoka bayisaamu eggaali zoba red top ne bayisaamu ebimotoka kati bo ne basomba ababwe ne bus ne bagaba babo baliwa okitegedde so dera fecho kiri contested tewatoyinza bagalanti nti abantu webali tebakulondangako Besigye kyo yayinza okikola ki okyogera okitegedde alina structures now nkugambye nti omuntu alina contract mwena alemba minister balina zi hoteli mu byalo embalala okka Museveni wabana akolayo campaign basindika timu nambo manyi timu gye basenya president anaba mu kitundu mpitirivu kati hoteli basula muzizo awona tebagenda kukola ate hoteli zaabwe okiwulira mukolera bali muli ku ssente era gwoba tozifunyeeko kitegeero oli mabega bo bali kushinga byotategeera kati bannange yes kubanga gwe weebuuze younger person like Ssenyonyi let's take an example is been invited is bamu wa spokesperson ne kimuwala village ekyala buli kuki program akyala ku buli radio wakola obukozi post abana abantu 8 why would Ssenyonyi who is contesting in Nakawa ngate Nakawa urban area abantu percentage abali mbona balina ki smartphone why is he contesting to be on the ground nzinga Ssenyonyi lwaki neteekawo omuntu anvume bankubire omuwagizi bakole kisolonga I can reach my people over media lwaki ekitegeeza bo bakolera bali
golowooza kati omuntu yenna abadde alina bbaasi ezitambuza abantu nga tezikyatambudde alina obuzibu aba inayita wano mubano bakube kati ate ne Bobi Wine naye ekimu afekitinga kubanga waliwo omuntu empya adageno mu obukadde 5 ajje embaye kulaaleye kuba kati bempi balina okweragako amaanyi oli akwata obukadde bwenkaaga agaa nti Bobi Wine nomuleeta erubaga kirage nti nze gwakoze ki gwaendoosinze cause now erubaga wali abantu 6 Bobi Wine kulale kwayimirira yabendosti kati awo kimanyi omunamba mwina milioni 8 Bobi Wine yeyongera ku auctioninga Nyanza awo ngagaggawala akugamba nti kati ziri milioni 8 yongera ya toba banyabe ekika kaba kusoloze kakati Bobi Wine yawo akoze ki afiiriddwa nnyo kubanga akabaze ntagenda kayita muna yali abaze nti agenda kukola model operate nga yabesije magere genda yola enkoko bakuttira namba alina kiralo n'embuzi kisibo buli ajja okuva e Masaka sebo tuleese embuzi n'enkoko nga bateeke manyi Solomon muteeke manyi ewali enkoko Bobi Wine talya bijanjalo tubakulimba talabanga ku bijanjalo nkubuulidde ye atakole ennyama juzi twamulayenga aguliringa alina bucha alina bucha y'ennyama abantu bamuwa nkugambe otuuka ku level y'abeesige ofuna ebintu biki ebyo byonna agenda bifiirwa ebyo mbadde nkulaga nti sente nga Bebe Cool wafiiriddwa zino eziba contracted ne Bobi Wine atafiiriddwa kubanga ezibadde zigenda omuyamba ekisinga okukuyamba ng'olina amaanyi nti okuyita mu kitundu siteeke zirinnya bademayi okikola one love amafuta ogajjewa gomanyiinga muntu wo anti era okukupushinga nti nkuleetedde amaanyi mu kitundu you need to contribute politics is not for the poor omwavu wajjangana gaga ali mu politics mugaye tutawanya genda kubanga yagenda kutuka mu parliament kweyubula so muganda wange bali eyo to pushinga bintu byotategeera bulungi muganda wange nsonga wezi weziri abantu bo pushinga ate eri bebakola ki bali ku kirala nnyo enale bagira bati bawoza basirise befula basirise naye eno bayita mu nze isima wenkuba nnyo people power bangamba isima leko omusajja anyenye awo muti oyitiridde n'empumumo zaamu ne mufuna mukama kati ate kulimbye isima tugende ku kirala yes Kenzo yavuddeyo n'abaako byayogera awo mu wiiki lutalo ne bajjayo akantu kakadde ng'agamba nti bannanze sigenda nze ndi service provider ngamba nti nzije nkole ki nze nga nkola ki nkuwa service yange so oba oli opposition oba oli wa government ampa amajja gwe nkola ki tebaagala kiwulira lutalo mutuufu nnyo era abantu mbabuulira lutalo akyayimba akyamenya ebiki ebisaawe why abayimbi bonna government ezizibaawo buli woyitiriza self importance owekanga oli mbiki mu bizibu Kenzo muyimbi ekimufuula motivational speaker sikola ki sikitegeera yet senga Kenzo yasigalawo nga kaana k'embaata ng'akotesa omutego ali kulaga tewali muntu ayandikoze ki amutawanyiza naye okutankula ebintu byotamanya ate n'otuuka afuwe ne bikuzitowera nakyo si kirungi Kenzo kyaliko kati lutalo omulaba nti mu maaso g'Abannayuganda is very innocent okitegeera irrespective of his what kyasupportinga abantu bamuggyako dda amaki amaaso naye woyitiriza okukomentinga nga abantu bakuteekako amaki nga bakuteekako amaaso kubanga gwe weewuunye nti bakuba Big Eye okuyimba ku stage but how many songs does Big Eye have talina mukambi yes si ye kingpin asaana okukuba okujjako ki ku stage kubanga naye tutamuggyako tumanya waliyo big artist agenda okujja mu dakiika 2 yes kati lowooza lwaki bamukuba over talking over commenting ku bintu byotakola ki byotategeera kakati Kenzo ye adde akope lutalo yes wetaaga abawagizi bonna okimanyi ti Bebe Cool at one time ajja kwetaaga abawagizi ba power kituufu tayinza kukuba nga isima wenkuba nze ennyimba yes kati alina otuuka n'abako ki limit nga artist music wa abantu bonna kati womala okwesimbawo music wa bafuusa wa side age fe abali mu government nga otuga kuba oluyimba tugobe ku station tumusikyaziwulira simanyi buno simple tuliwa kati Kenzo
aina kola kimu mbeere asirike nabadde mwataakinze bubi nnyo nga musomesa ataaka nga mutadde waalina okuba naye nazeemu ne muwulira kyolina okukola kyekyo Kenzo ennyimba nga volongoto simanyi biwoobe bizeemu tezikukwatako Fulanko yali muyimbi w'amaanyi mu Congo ng'akimanya engatto Mobutu ayambalango yakyewa nga trademark Fulanko okujoogereza n'ayambala engatto y'engo ng'ate agirinnye eno emabega Mobutu gyakola ki gyalimu yafiira Kenya. Those are African leaders, they give life and take life. They were your presidents si Obama muno ate bagenda Fulanko yafiira Kenya oyo yafiira Kenya. Wano tulina abayimbi mukwano gwange abadde wano mu Amsterdam bamuyita Walusimbi mukwatata we yalinga mu Afirigo nga w'amaanyi yabula ku mulembe gwa Amini up to now teri yalaba kuli mainze yabula anti kweyimbya nti yayimba we empologomeka baali empologomeka mwe oluliri empo teyasula up to now tebamanyi gyali tebamanyira balaba mwana we n'omwana we kati yafa oyo kyabadde Amsterdam. So abayimbi toyingira mu bintu byotategeera bulungi toyingira mu bintu kubanga government is faceless abali mu power baba faceless wonoozinga nga nabo bakola ki banoozinga they will cripple finance government kasitofuka sirete efuuka faceless ndowooza balabye obeera leero yegwe isobose enkya ne bakukima ne bakutwalanga mwanga obeera nga yegwe okola kino enkya ne bakola ki kubanga golaba government ne waliyo ne deep state waliyo government neki deep state kati gojala ba minister si bamaanyi mweno government wamaanyi kigo tuleteekawo butesi fe bamaanyi tugamba beerawo ate nga fe tulinawo kifo ekyo naye nga tugabeerawo golowooza ye abagaye beerawo musiru. So muganda wange ye lutalo yabadde mutuufu nnyo gwenja okukolera ne bamulumba ne bamugamba ssebo eyo people power kyembagambye okwejjako this service okiwulira how many votes does lutalo have mugamba muli majority why are you calling for ku kibbo ky'omuwemba kuguddeko kamunga oyomba ekitegeze mwe temulina bantu yes why olabyeko kerove mwenale mulabo bawanaabawo ensasage who are you bagamba Museveni tayinza fuga government nga bidandisali tamwebuuzizaako yamugoberawo bidandisali n'agenda n'awummula in due respect mwami bidandisali ne bamugamba muzeeyo government nasaasira n'agezaaje naveera nage Museveni yeziraga nti yeggwe bagamba Dr. Samson Kiseka kibi kitawalaba ku Samson Kiseka yali vice president nga ajerega nga bagamba Museveni afugira ku Samson Kiseka yamugobera abroad Museveni alina omuze gw'embalasi yamugoba ali bwe kasawulira nti wano waliwo mbo ayagala kulaga nti everybody is replaceable. Yes. So kati ebibadde bitambuzibwa mbu simanyi gwe ba artist mwina beera ku side eno artist bote bayi buli artist gola bayingidde ebya politics amazima go gali nti music tewali grounders shrinked Khalifa yafuuka kubuloga abeera premieringa nyimba z'abanezi nyuma wakuwandiika kubanga oluyimba lunakyuka yaluwandika lwasiba aluyimbe alabo balunayitamu nga hit song aluyimbe kati ebyo birala oyo talina ki talina content bonna abagenzi tebakyalina ki content aweddewo kuba abaana bakuba music bakuba ate buki ne energy empya okitegedde so you need to fix yourself somewhere. Hildaman can Hildaman contest in this music industry anymore? Takyasobola ameze envi artist womera envi nga okyayimbirani genda oyimbe mbakadde banno artist agwamu mutidde ne mukikadde bamuyita oweddemu kasitola banga toweraba ku posta gwe tambula ova ne najjera mpaka mulagulawo wa ku posta onalabako awantu wonna wali Hildaman. No offense ku Hildaman naye kugamba bonna abagenze muki teri muyimbi ayinza lekawo life ya artist nga kalenda bakyagibukinga busy. Why? Ove mbulamu mwojjamu essaati n'owemula n'okwata omukazi ku bbeere nga tewali agambako n'entuuyo zo bazeesiimuuza ojje mu bulamu nga buli kigambo n'entuula n'enziramu
byonna olina okupayinga price. Look at them abakulosinze byonna waliwo anyumira suuti waliwo alina suuti 50 alina suuti 2 mwewola newola banokuwola emirundi emeka okiwulira politics wa abaavu. So this service kijo badotegeeza nti aba people power bayina mubukira buli muntu. You need to ignore some people ne mbalaga mighty. Nti tuli bamaanyi ne bwogenze nkugambye FDC tenakola alamu ku Sentinel ne winiki. Yes nenga te bano bamemba baki ba parliament contempt card balagent you are not anything big. Yes kubanga mweno game don't allow your enemy to celebrate victory. Kati Zali weyoge ne mumuvuma who celebrated Zali kati ne lutalo celebrating kubanga mumulaga nti wachi wa value nza oisima nteja katwendikani ngena people power muri ebitoke biri gwawo kusimba nga basimba bitoke nzija ejiri babitiwa na ndulu kubanga mulino kubanga mujja kugwayo. People have realized how to provoke you okitegeera ba provoking ako eno isewo biki bino kati imagine mu hours mwawadde lutalo ebyabadde bigenda maso muliyo process bayisa ba representative wali mu protea ku ba stakeholder temubadde muna representative ekitegeeza temuli ba stakeholder ebyo temubitunulako muli ku lutalo weruweru. Sawa zino tugeze tulabe nga akalukana atolo kutatuta ebivulu tulabe kulonda ku njala gye mwine y'amazina n'okwekwatirira olabo bamunaabayo tutegeke kavumba tegeke embalala bawuzuume mu nyegenyege nga waliyo okulonda tutekeyo ebrians tuve mu ebrians tutekeyo nyegenyege tuve mu nyegenyege rostand live black nga tuba tetuyinza obutabawummuza nga ne tutebe byokka omuvubuka agenda napaala kutoyinza mujja mu nyegenyege kubanga agenda kulonda akuyita atya omuwala amuweereza nudu piki kyatudde ejjinja yeegadde nga tagenda bebe nyegenyege weyayu ng'akwata lawumu wekiwaatule nga ssaamu banne mukaaga abalonda muno nga ofirwa obululu 15 nti ate weegobako abantu omuntu omukulu mbika emmere yange eri wali nfumbye ndi mukulaba mawulire wenjova ne mukulu munnange tukambuke wali tugambe waaye omwana ono Faruku ayogera buki tumuwe bulungi awo eyavumanga abantu ali Ntebe alina omuwala gwakwana kyaki kyoncho yamuyise simanyi yagenze Mbalala University. Yes obulu tomanyi kimufa fa gavumenti tugamba musimbe layini bantu mbalage batikinga yatikingani Bobi Wine tikinga wano ngatikinga mu kantu kennyini kafudde watu ukobala wa Museveni kafu Museveni afunye obululu bibiri bali bafunye kamukamu leka kutyobola kitibwa kya muvubuka wote mbwa abavubuka bali mbasiba yako muvubuka nalonda emirundi emeka abakulu beero simbamanyi n'obamanya olowooza sibaddeko muvubuka omupiira gutandisa ogwa Chelsea n'okusiba akapapula nga nzira ku kansala nti Segirinya muyita nti tontawanya okitegeera. Yes era n'embeera yandibadde nga wano olabira maturity. I really appreciate one thing about people power leadership nti batadde amaanyi mu kintu ky'abeesigi ekyokuzuukusa eggwanga. Contribution yo Bobi agikoze kuzuukusa omuvubuka n'amuwa momentum n'okuyimirira tukuba gavumenti ekuba naye n'okuyimirira okuva lwatandise mpaka kati musajja okusigala ng'okoze gaadi zo ziri waggulu kuba tukuba paka wetuulya nti okoze politics alinga emema bikonde biri awo biringa wrestling nayo okubisa amavivi nkokola biki byonna bibaamu kati ye politics naye ekyo nkimuwa ozuukusa a number of youths to politics naye kati problem gyalina ya guidance sitotomala googera ate n'ekyokubiri olw'okuba celebrity yava eri mu bya music ayagala nnyo ebyokuba waggulu teyakola structure balala gye barespectinga nkugambye n'omugjawo mu people power sanyo nyine wabayita tebajja bajja abayitemu tulabe tebajja yandibadde ali kushiwa ku Nakawa
yes nkugambye yandibadde kushuwa kintu kya Bobby kyo kya Bobby nnyo kyagamba bali attached kati yalina obbalaga nti there is division of ki Leba ne Besigye yakibalaga nti ono yaddako Nandala yaddako gundi yaddako naye olaba nti emirimu gya spokesperson ate n'omukulu agikola nnyo teyerekeramu sobola gyekolera anti kati kitegeeza yamenya structure kuba nagamba ne luli waliwo ensonga spokesperson gye yasituka n'agamba eyo ensonga teriimu makulu ate principal n'asituka n'agivoolerawo awo wennyini naga wadde terina makulu kagyogereko olwo oba ogisse tekyalina meaning slogan isima tusooke tuveeyo eyo tugende muganda wange SK Mboga nagenze laba ne Vivian wabirabye nabirabye nendaba abasajja babadde ki ne sipapa bwatu tugenda mugendako yes omanyi domestic violence wano mu Africa aludde abakazi batuukakanako omu appreciating omanyi waliwo kye tuyita Stockholm syndrome Stockholm syndrome kitegeeza nti omuntu ayinza otuuka mu situation nga nzibu gyali naye after long period natuuka n'agikola ki n'agimanyiira okitegeera nti mu Stockholm syndrome omusajja omuntu bana babatalinga abakazi yawamba omukazi n'amutereka mu basement for more than a period of what time nene wabawo alatinga poliisi nti wansi waleka waliwo omuntu akaaba kati ng'omukazi amukuba kibooko sexy obiki byonna but after that period omukazi yatuuka n'agetinga ate used nga bimunyumira kati poliisi we yajja okumuyamba ate yagana ya obstructinga nga ki justice kitwala obanga abantu ababeera mu nzigotta ezino Katanga ani baba ne toilet za kalina okitegeera n'emyalo egikola ki ekikulukuta okitegeera awo maaso naye waliwo constant smell etuuka nebayingiramu nge bali ki bali used n'okulwala tebakola ki tebakyalwala kakati ekyo kyekintu kyengezako kugamba Stockholm ki syndrome okitegeera etuuka nnyo ku bantu omuntu ekintu kiba kibi naye ng'ate akola awulira akikola ki akyagala kati wano mu Uganda okuba abakyala kiruddewo tulina sigala tukikola ki tukikondeminga moso kiri nnyo ku bantu ng'ofunyeemu ku ssente yes ntubafunamu ku ssente bafuuka nnyo aggressive no wonder weewuunya omuntu ngani nga mbuga okiwulira naye nga bwoddamu n'otunula bulungi n'osoma posti ya Kim Swaga eyogera ebintu bingi ku kapo eyakola wedding ya nsi yonna era olaba mbuga okuva we yakomawo Uganda mukazi we tomulaba mu picture ate ng'omukazi oyo nali ku ssomero limu naye ebyokubeera mu face z'abantu kintu kye kubanga yayagalako n'okuba nga modo before yayagalanga nnyo ebintu byebiti ebyo era ne mu mbaga accent bintu bye nnyo oyo omulaba nga tali mu picture kati ate bw'ogenda n'olaba wano abantu n'olaba ebintu bya Sepapa ne ba Serena n'olaba abawala bebagera tubagamba all news are good ne waliwo news ezikudamaginga ng'olina kyoyagala oba mu society Sipapa akyadamaging yes kubanga bwobanga image yo Sipapa yakwata wano juzi COVID-19 mu bantu abasinga okugabira abantu Sipapa y'omu ku baasinga okugaba ebintu abadde ng'agenda n'ayamba abantu nze Sipapa mukwano gwange andabiridde nako nga ndi wanewa Uganda muntu wa mutima mulungi naye kati bw'owulira ekintu weekityo oddayo n'odrawinga ku Brian White n'oddayo Brian White n'ova ku Brian White n'oddayo ku Wizo okiwulira abaseekawumalu bawalukaga nti bonna ogenda olaba nga domestic violence alireetinga n'abaki n'abantu w'olaba omuntu yenna afunyemu ku feemu ssente bawininwagi era ogenda owulira nti yakubye omukozi ate si bokka lwakubaga amannya gamanyiddwa ate bw'ogenda kugatamanyiddwa bayitirivu nnyo so tulina sigala nga tupulikinga nti bannanga okuba omuntu yenna gw'ozaalamu oba n'oba tomuzaalamu naye gwe weebaka naye gwe weeyambulira akuwulira ng'ofuluuta oyiwa endusu tulina emize mingi nnyo mu tulo omuntu oyo si kintu kirungi
omuntu omukulu toyinza mukuba mu baana be omwana oyo drugs zimusumbu wa brown sugar era byonna kyegambye nti still drugs tulina kikondeminga naye ate tekikopolingako nti nakuba muki muntu kale newaba akozesa drug kibi yes yetagaire naye katuba twogera kuki ku kyokkuba kuba buli gwebagamba kukuba akyusa olutambi n'ateekawo emboozi endala anywa enjaga akola ki okitegeera naye fe abanoonyeza tugamba biri byonna tubitegedde tusooke tuconcentratinge ku kino nga tumaliriza wiiki eno mama Fina n'Abitex mukwano gwo omulabe Abitex kyekigenda maaso ekigenda maaso kyenkugambye nti abo bonna tewakyali bizinesi mama Fina mutunzi wa boarding abasawo abaganda biri yabivaako era olaba bamwogerako today tebakyateekako kyabasawo baki nkubuulira ebyo byonna bijja ng'oyagala erinnya nga tolina bw'oyagala dikola mama Fina ye pulezidenti w'abasawo abaganda mu nsi eno kati olina kyotanategeera ekyo ekintu takyakikozesera mu myaka egi kijja muvaako why atransformize to socialite genda olabe nga bamukyaza mama Fina ayamba ennyo socialite takyajjira mu picture yaki yabasawo tekyamukolera badde kubanga ayelevatinze waggulu w'abakulannama ayagala kibeewo naye nga tokimuyita kati mu public ayagala ki socialite yes nkubuulidde atunda boarding okitegeera oba busawo bufuna lwaki yadda mu boarding bakirayant alina bangi wamala okuwa eddagala ate n'ogula boarding ebize za $5,000,000 mukazi agaba sente tosuubira nti ayinza okufuna bakirayant ba sente ki entono this is the distribution of money to attract a lot of what clients mama Fina ayinamu okitegedde now atransforming to ki to socialize kubanga initially biri byali nga ali local wolaba mama Fina watunda ajja transforming okitegeera fuwa kunyambala kundabika ku interviews kati Abitex takyalina mirimu dulama bebo ba district papa we mutategeera nti bajja alwana tera ali mu studio adduka waliwo amugoba eno NTV ne bateekawo omuvubuka omusajja omukulu alinga skeleton ebimuli muzitoweredde nakyo kabitono webiti eyo yonna distractor kati kankubuuze gwolowooza omuvubuka okuva enateete ambiyansi wawa nakaseke kikwayi lugazi omunno mugamba jangu olabe Abitex sebawalanira mama Fina nomugamba munnaye mukalulu genda okyekinge oba gundi kyekimutwala biri obwe bagayo omuddo we yamukayanidde katulabe bannaye ne gundi alwanira gundi eno wayiwayo obuwalaji ezo abo ba distractor ba Abitex nete muyinza kitegeera muli bato business yebivulu yaggwawo kati alina okwekipinga relevant mu media kati bo ba distractor balya sente golowooza NTV was it mistaken nti mama Fina ayogera mu studio Abitex ajja nono kati kuliko ne guuni kato vuko omuto bamuyitaani Junior Matovu bategedde layini ey'okkuba kuba wano bino byonna bigenda maaso okubuzaabuza muntu atali steady nkubula to stay relevant kati bajjo ne luba events ani gwe bamanyi ng'omutegesi w'ebivulu luba event nani ne bajjo mu reality oba mu si mu karaoke perception bajjo kati luba event olwokuba yali genuine mu business talina budde bukola drama kati katosi omuntu bajjo ne luba event bamanyani bamanyi bajjo kati bajjo ajja kujja yazike ebyuma bya luba event agenda akole ewa katosi yes kuba yego bamanyi kati what do you do today social networking is the new normal make a social capital kati luba event bana abemati anti mu office biki myaka ebiri Steve Gini bagenda muyitako kuba kati bajja posting ekintu kimu nga kiri mu bantu 10,000 satu luba event akyegezeemu yes kati kyagenda okukola okimanyi ye bajjo teyeetaaga byuma
oba yeetaga kubeera kubukedde ku sipaaka kuki najje wa muntu eyagula ebyuma byatamanyiddwa n'abikupangisaako oba nagajja tugende tukole oyinza noteekamu ssente naye nga sho eri emukono bamanyi yaani yabajjo nno nabadde mmanyi nti bintu byalaali si bya ddala mbadde emitwalo 3 biki oyo yenna Katemba distract mama Fiina awagira ki wayero kikyayandisinza okwagala mu time eno people concentrating on removing Museveni or not amanye ebyokwogera ebyobufuzi kati kikyalina obakolera tekawo scene create scenes aye badaze ku interview etya abasuwinge nze nyiza kujja mu gundi ne muntisatiisa mama Fiina yabadaze ku interview nga ye kana akayayaye ne kafubutuka eri ne kajja wali ogezeho ku NTV omanyege gye bayinga mu studio ezo wabigalo ani yamugulidde mpaka awo aye stoka nyinza oba ku TV no join threatening wote go walabyeko nga mama Fiina ali mu shoko ku kimutuuseeko ng'ojjeko drama wabi n'ebiwala byawaye ebyalina okuwa emitwalo 2 awo mu kavuyo bikozi bya ssente mbeera byo nange kyenkola but did you see mama Fiina as a person nti bakuyingiridde ku station the way you would react nti era ne program hizo jikomyoga ne biki bino kitegera but it shows nti Abitex was calling in bali balina moderator balina ba producer how come nti embozi batuse ne ba connecting Abitex nani aba ba distractor public balina kolachi public mwino tegera ani atuliko kati benga nti baba kuweereza ayambala enkofiira mande tusande gonoloza uwo nenga si uwo akulimba distractor kati ye mudde no ngadde no nenga ine enkofiira yamwe aya okiwulira lwaki tebali wali ekamocha bakwatirako abantu babalaga abannange munabe mu ngalo kintu kyaffe temikyonna kuba bakulu bani badde Abitex awa guidance ki Bobi Wine azamutegeka mutegesi wa biki he has a lot of contribution in the organization of people power at kamocha kubanga mutegesi waki yandi adaga Bobi Wine omanyi government eno tiyenze ndina munyankole musinguzi njimanyi ndi ntegezeko ne kubiki tusoke tufune zino ne bino abavubuka baba bazze wano tebesimba nnyo muki mu maaso olwedde tuli government police tutawanya mujjenga akakofirako kali muki munda oyiteerye manju muyite no tukungane nga batulabe nga meeting yakoze eki yawede nebe baleka abavubuka bayimirire kukuba kamocha aba badistra mudakikezi nga motoka ya police ekoze eki eze nga yesa maso nga gwe batwala erinnya lisigala batutani mwegayirya batani iyo laba ndi mu constantly muli ku kintu kimu mubeera ku kimu ekyo kati mufokasinga ddi ku biki bye mwagala okukola what is your 10-point program mugamba Museveni afunze bubi ate babagamba what is your 10-point program we have a lot of 10-point program nungi nnyo zeetaga just to implement tegeza muli ku bya Museveni nzize mfunye omukazi bawe yafanga nyambala engoye z'omugenzi byonna nsuula bwe isima Abitex simbega distractor talina kuba mbega distracting kino mukozi wa sente bamusasula yes distracting fe kyetwagala otukolere kino government gagwe kyetwagala otukolere kiri kintu kimu gwe beera nga oli munywanjaga naye nga olwa kutujjako interview owagira Bobi Wine badright ne musange mu paka ne bamuwa interview right Bobi Wine kati gwe tokitegera perception ebe bantu banne okitegedde bajja abantu bonna abamanyi discussing politics mu line yammwe bali babawaddeko omuntu nti yogera ne mwenda ampozi senyonyi yekka ne babaterawo abantu be balowooza nti they are equal measures ne mulaba abantu nga bafuna emirimu emipya n'ogakalo yagujjawa government egeza kukulaga nti ono yegundi wammwe gwe wenkana naye tebakuwaayo mulala bwali olabeko lwakakamba nga ayonogera n'owa people power olowooza NRM talina bantu baayo boogezi lwaki bano abamwe be mulabe nnyo so Dwight anti kugambye nti bamuteekawo Dwight afuna interview gwe Katonda jingaze sinagifuna gwani agimuwa
Dwight mulaba Hey. mulaba nga ali kumpewo nengamba Dwight yaise TV zonna ne ziba magged by people nga teyasoma talina political experience mutegesi wa bivu naye oli program ya politics kwa bakola ki kwa bayita baagala balowooza nti bano be baabwe naye nga ate abo bennyini be bayita tebali mutuuza ku command center watulaba politician okugeza front line morning breeze okitegeera fourth estate tebamuyita media round table tebamuyita naye zino zibatekawo zikatwe zikatwe TV zo mulaba kwa ateka bera ko nnyo mukaya ne mwegobegobe mu studio mukolekeo se buluntu agaba ni kyekiri eno kubanga abafrika basamala nnyo kakodio district afe tuli mu government nze kubudde ogenda ku radio ngoyogera nnyo nga tugatta mu frequency ndisima yali bikubulira yekka channel biri eri mu kyalo zikola ngo omuntu akyusa ngaza ku CBS ngasanga yo Museveni so izi mabugana wange into bino ngoyitadde mulinga atadde nti badright babaleta mukazanyi osanga musajja olaba musajja ku TV right tomulaba tomumanyi gwe mukozi waki wa taxi wa fire base bayogere buli muntu ayagala ka dright kati bamuleta kukola kyokwogera tuteke ani amusetinga anti yefe tubaga mubaletera abantu abasaizi yaabwe bogere omuntu abeerawo ifo kyokulaba police ziteekeddwawo electoral commission agadirait ayogedde kiyomya yabitekisazeeka bitekisi wavaako bajjo naddako bajjo wavaako nemuloteetinga muti omuwiiru by the time gye muzuukanga ku munna tekuli wadde asobola bwerosi nga tewali kwabo bunaisimu Dwight, Bajjo, Abitex, Full Figure, Bani, twala mwenna. Kati ogenda okujira oti nga temuli go ba picking up temuli wadde tewali muntu gwe bayinza leeta nti kati olaba soko somerist bukugamba ojja kulaba ba district abapapa wange bangi nnyo wano mwina all watched media okitegeera bano banusifa n'avaayo omuntu wamwate n'amuvuma n'avuma lukwago yabajja mu makooti without to pay buli we babasiba abajjayo n'okwata omuwala akulinaana Bobi Wine ekyaba politician kyebasinza onyiyigira kwani ku Bobi Wine aba opposition modus operandi mode of what operation aizo batajagala naye yajiwaliwe neyitamu kati omuwala Nusifati akubeera wano addata ku lukwago n'avuma n'avoola. Do you think politics is hierarchy? Oyolowooza oyinza olukwata music wa Uganda example n'ogamba Waikibenda ye president wa music association n'olowooza Moses Matovu Joanita Kawalia Maria Mundagire banajjamu ya association tebayinza babebe kulu because go inoteeka mwayirake n'omanya kanteekemu omukulu omutototo naddirira. Do you get it? Kati Waikibenda wagamba nti Grenade ye vice president n'agamba Fix America wa publicity ne big guy. Do you expect me such ajje mu katembo mweyo kyobola nga association teiza kukula because erakinga ki hierarchy otuba tulonda tulina ebintu byetutunuulira ne woba olaba mu Buganda Kingdom nti Kabaka bwaba mukanga ayina ba mukatoliki Katikkira ayina kuba mu Protestant speaker wa Buganda ayina ba muki mu Busiraamu eyo already balance nze ki hierarchy kakati nojja n'olaba nti bobokola music association e Uganda etambule okitegeera olina obbaamu ne Moses Matova advisor n'obaamu nono omusajja bamuyitaani owawano ku Sabrina's pub bamuyitaani Alex Mukulu okitegeera n'obaamu ne Bebe Cool n'obaamu ne Waikibenda ozimixinga to create balance woyita meeting abantu bakole ki bajje kyobola ne government ekutayo nti youth leader okitegeera yes vulnerable people neto inza kwata new generation yokka n'ogiwa obuyinza gala laba tebajja kujja ku ntebe tulabako Grenade tebajja kujja kati naawe Bobi Wine toyinza kuddira movement nga baayirake bonna banovice ku bantu boyagala oleeta kati lukwago omusubya to be addressed by Lewis kuki otekeko Ssenyonyi
nga Lukwago akole alonde emitwalo 3 mu Capital City agibezeza emirundi 2 okitegeera Namboza akutte mukono Bampuuga Basegona gwe nokola ayirakenti zaake oyo kaliyo kitibaswa mubere tebayinza neche tebayina kikulaga era nkugabe meeting ya Besigye yagaba Dwayne okugobera tetulina buzibu naye yamugamba wali owe FDC sagala wa people power ne kamukwata kati kabaguziruka we FDC abadde mu kulwanyisa opposition ne Museveni atukogamba yali amukubye essasi kati gwate ogenze mu bifomu ebiri already secure ate mwoteeka abaki abantu atenga twala kujjawo nale mukati bakubuza oba okolerani kubanga waba Lukwago ng'alwanyisizza bamusisini balizayininga president namujjako ono juzi Kanyike oba Kanyike deputy we namufuula director ngeje bamuzanyeemu Lukwago abantu bamwagala okubanga mu politics you must stick to principle tebiriye wali abantu bebalonda wano mu Kampala nga wayenale munenga bonna abantu bamulonda yes kubanga ku nsonga zakola ki kwayimirira okiwulira kati ekyo kyenkugambye nti Iraq Bobi Wine yalina okukkiriza nti kale nfunye omukisa I have been overwhelmed naye nakkiriza abantu abamutuddo abakola structures ezo ne babeera nga they are of substance tebalina masabusiti anti substance tegeza banyoma naye mu society kati Louis obadde omumanyi Senyonyi obadde omumanyi deputy gundi zedega doctor ayizo bawa amaanyi naye kati muntu kyagezako kulaga aleeta big kyetuyita big wings nga basajja bennyini aleeta omuntu alina ability ereeta bayusi 5 mwiru tayinza leeta abantu 5 abaleta Kaluwanga tabaleta Lewis tabaleta abajjawa nga n'ababe bennyini bayinza obutajja abewaka waba abayina ali wa Lewis wale omulabyeko ewaabwe mu bweruhama Senyonyi tasobola baleta ali waage lwaki ali wano Munyolo lwaki tali mu Bunyolo nkubwidde politics wano wa tribe wano kugambye byanyima yali ata Museveni yali anyizaganye ne byanyima namuteekako omusajja musoga bwe mupinga muyita Ngoma Ngime taliddamu tweyanza nnyo tweyanzege mwebale nnyo mwebale eddala mbadde ne Isimono Isima mu politics wakwatirayo wenatuula butuuzi n'owuliriza emboozi naye nga ekyamazima ensonga zeezo naawe osobola okuzitunulamu mutoki n'olabezo tunula bulungi bannaye omusajja tumuwola na Isima naye byayogera biri byaddala era ompalana lwakuba nkugamba byaddala naye lwakuba kati ekikumpalanya otaddemu energy nyingi toyagala gavumenti gy'olaga wabbira ate nga gy'ovudde wala okudda kizibu oyinza okubbira owatandise dda Titanic yamweri bagamba omusajja akugamba akubuusa akugamba nti scientific election abasajja abagipikamu beenaalemu owakana naye weebuuze gwe ekuyinako effect ki oyina emmotoka ezigenda olambula constituency oyina amafuta oyina sente omaze emyezi 4 tokola ate ne bataakaluno n'ogamba oyina sente oli mubbi ate nga Facebook oli mubbi deni oyina amaanyi oyina abantu osobola okuba ekiro n'emisana every time yogera omusajja gambye genda ku internet abamwami kati Segirinya nga tugamba ayagala meeting alale kuki bulina kwa meeting do to do ntwala mu nnyo simanyi se pichi simanyi amenyese simanyi awo wonna ali mu campaign ate ne online muki mulungi kati Segirinya ayomba ki tayinza nayomba kati nkugambe Segirinya wagamba no scientific election tegeera waliwo minister emuwadde sente okitegedde so kati baganda bange tupushinge ebintu fena tuli mu struggle naye tupushinge ebintu bino tubyetegereza bwe baba tusindise online ab'omu America tegeera babeera sobadi tikusabwe ziti addressing akiro bakube kiro naye oli awo studde simu tomanyi Times Square za nsindala okutandika butandisi live nooza tolina bantu otandisa ab'e Canada beebasi otandisa ab'e America beebasi mbw ate tolina bantu not the Times Squares yes kyekitukuba olwate babloga bamwe abamu mbadde kugereza nti oyinza oyagala kwogera n'abantu naye ng'olaba ennamba tezijja n'odduka ku layini anti layini ya nnamba oteekako ne bajja 6 ne beetoolako ne bafuuka bana n'ogaa waayi amiitinze bennyini abantu asinga
Shone badde powered by source of property consultant bagamba oboine ebyomunju oboine ebyamabala ebya restaurant bajja ne bakuwamu ssente nodde gwe ne weerira akasente ko. So ebintu bino tukole ekigenda mu maaso, ebintu tubitegeere bulungi ebya scientific election ani akifunamu. Nange mbadde ebintu sibitegeera bulungi naye omusajja agenze nambuusabuusaawo ningenda olabanga ndabika mbadde ku side nfu mbadde ngenda kubbira yangu odde ku waggulu ku ddoko nnyindi etandise okugenda. Abasajja bakuba ekikopo nga bagamba tukube no scientific neŋŋamba tukube. Abo bonna balina ekyojja mu miro gwobeera nga tolina katunda tuula wetegereza ebintu bwe bali balina ekyojja mu miro balina gwe bakubira alina contract